Okimanyi muzeeyi yazirika. Abasajja oba bamuwuga oba kiki? Byenikalabayo oliko one time nzigwa nangamba ndi mulwadde nkugamba towulira nasanukula nze laba embeera gye ntuuseemu amazima ng'omwana mulwadde. Najja mulwadde wa nkumuunye. Siriimu. Ngenda ozuukuka bwe nti akambe kandi ku bulago gwe bw'osanga ng'ettamu nga lirina we libwamye ekwata omuggo olikubeko bwoti bw'olaba nga lina dduka onoddukuba bakubisa amasasi bayigga liyigge eryo ettamu lyolaba amazima ga Katonda mu ggulu singa okwata ejjembe ly'ettamu n'olitwala n'otagaggawala oba olina kuloga. M alive kwe tuli omwana Katonda ali eyo atugoberera webale tufuula ba number 1 onya number 1 channel kwe tuli kwe tusinzidde n'olwaleero okutukakawo mu ddiiro lyo tukomyewo tukubuuzeeko tunyumyemukko naawe tusekemukko tuyige. Nkomyewo ne motivational speaker musajja abadde yafulumamukko eggwanga lino ng'ali Masaka nale Colombia. Abantu mbadde bulijjo mbaga nti wagenda ku mirimu mitongole nga bagamba nti bwa mirimu kyoyo gy'ayina. Mbadde Colombia. Babuuzeeko mu Colombia. Hola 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 amigos. Soy Gabinika de Uganda Africa. Kitegeeza ki ekyo? Nti soyi. Nze amu. Naye si lulugwalo olwo. Gabinika de from. Hola hola. Soy de soy soy Gabinika soy de Gabinika de Uganda Africa. Olwo kati mba ngamba bali. Si lugisho olwo. Colombia lu Spanish. Hola amigos. Oluyita muganda wange. Otandikirawo ng'ova mu luwummula. Abantu abava mu luwummula baba baddembe Gabinika. Ate kali ngozi ki? Asikini okakoze kalagira ddala nti kanyonyi. Waayi mbadde nabaddeyo ne ba Masaka gundi, Masaka Kids Africa. Bye twabadde. Twabadde ne Masaka Kids Africa nga tuli eyo tunyumirwa. Ntwala omukisa guno okunakulwalira ku muganda wange ono. Waliwo obuzibu? Olw'okumuggyako ekifo. Naye ng'omuze ogwamugisaako ekifo eky'okuba ayiggi nagumulabula wano. Ne mugamba engeri gye weekwatamu. Ssebo tebannanziggyako kifo. Okyali ayiggi, bangambye bakugobye lwa kulimba nti wagenze n'olimba okuva ku chairman paka kuba longoosa. Era ne batuula kanywa ne bagamba nti ku bulimba bw'oyolesezza katukuggyeko ekyo. Kati obuzibu bwe nsinze okusanga obumanyi? Nabiwulidde byambu sibirinaako obujulizi ebyo. Kituufu abantu bampita omulimba n'ebintu bye njogera bituufu. Nange neebuuza lwaki bakuyita omulimba. Anti tebabirabangako. Obutamanya ate bukuyisa omulimba. Kyova nsaba nnyo abantu batambule n'okumanya. Kubanga omuntu oba tamanyi mu kifo ky'okuwakana kiba kirungi n'asooka n'akola ki? N'asooka n'agamba naye gyekiri n'anoonyereza. Nze bampita mitanikira bongo ate ggwe. Nange bampita Ssekyewa Ronald Gabinika. Okomyewo tutandike we twakoma oba kuno tubikyuseemu. Nga tubagamba amazima. Ssekyewa. Wangi ssebo. Omukolo gwaliyo oba tegwaliyo? Omukolo gwaliyo. Mukolo ki? Ogw'embaga. Ate obuzibu ogenda omukolo gw'embaga. Ki ekyali ku mukolo? Lyali ddogo? Ate lyali ddogo. Mpewo za kika kiki? Taata wange ddala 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 nzaala. Naye ne bataata bameka? Nina taata omu anzaala. Bali abalala bataata bato. Oli eyagamba nti omwana tayambala ngatto. Kyogera mpola mpola oyo yennyini. Omwana wa Pitu. Kinkoze obi kubanga yafa mbadde nyamuleeta. Yafa. Yafa. Netuwamuziika. Omanyi kye yakola? Yali chairman w'omukolo. Ate muganda abasajja balogo. Yali chairman w'omukolo. Bwe ngamba chairman w'omukolo manyi kye kitegeeza abali eyo. Chairman w'omukolo yagamba omukolo gutambudde guti, gw'okwasiza omukolo basenga banaatugunda. Pulogulaamu zonna yakola ki? Azikutte mu ngalo. Yaba nazo wano mu ttaano. Omanyi kyamutuukako? Abapoliisi bagenda kuyimirira wali, abagole batuuka ssaawa 2. Buli kimu yaba nakyo mu ttaano. Emmere etandika 6 awo. Era bw'agamba kawasa tokola kino, batajja kikola. Kakati munnaaye nga tutuuka bamuyita, batula mu meeting, meeting zitambula, sente bazireeta, date zonna yabazimanyi nga 23 omukolo okola ki, gutojjera. Sente yabba zaaki? Ate yabba sente. Nsonyiwa okwegeziwaza, tugende mu maaso. Munnaaye ng'atuuka, bamala meeting ziwedde, meeting esembayo, bava mu meeting, waliwo abala ennaku nga mmeka? 3. Omukolo gukole ki? Tutuuke. Eh, ne bagamba, ah, meeting esembayo tugimaze lwaleero. Bagimala namangu agende. Eh, bagende beetereze, bategeke amakanzu egaveeyo. Munnange, ebidaala bikubiddwa, emiti gisimbiddwa, ebidaala bikubiddwa. Enyondo yakabanga etya? Mbaga etojjedde. Enyondo awo ginkabize. Enyondo kwi kwi kwi, ate oguguma musumaali. Etya? Kwi kwi, tomanyi musumaali guyingira. Eh, Kakati bannange. Munnaaye, omukolo gutuuka, emmere efumbibwa, buli kimu kiteekebwateekebwa, tefe ku mukolo twaliko, tukubye dance, tukubye dance. Oyambadde otya? Abantu bagaye essuuti yo. Eh, nali nyambadde, waliwo ekigundi kye nalina, kituwa kituwa nga kifaanagana waggulu ne wansi nga ebyomupiira. Eh. Balinze nnyo wansi awo. Eh, nga sikijjaamu ekyo. Anti wansi wali mu Engatto. Eh. Nali munigiina. Kakati munnange, emmere etambula. Batandika okugaba. Ye batandika okugabula, omukolo gutambula, omukolo gutambula, omukolo, emmere babazi gundi. Yakola kyakwata mugole, yabba mmere. Munnaaye, twebuuza, twebuuza banneyo mu chairman, chairman, buli muntu yebuuza chairman, nga chairman alabikako. Buli muntu nga yebuuza chairman, nga chairman alabikako. Yali yalazeewo. Chairman w'omukolo ng'ate waali. Eh, yanyigidde mugole. Eh, neba ne chairman biki byakola, yanyigidde mugole. Eh, omukolo gutojjedde, ettooke litambula, babuuza chairman aliwa. Eh, yanyigidde mu sister we. Eh, ni musajja nga mubi. Batandise, naffe tunyigira, ffe tuli baana, baana b'oyo chairman. Bana mubeesende. Waliwo engeri endala omuntu natajja ku mukolo gwa muganda we ng'ate ye chairman. Omanyi kikitegeeza? Sirina kitegeera. Omanyi kikitegeeza, chairman w'omukolo atambulirako buli kimu, omukolo okutuuka n'atabaawo? Ate sirina kitegeera, naye nga tegenda kitegeera. Kaakati eh, chairman butabaawo, batandise tusenza oluti, bagamba, temugwanidde, kitammwe tayinza butajja ku mukolo." Ese akamere mwali mumaze okukalya? Akamere omaze okukala, nga obuswavu obuli awo, chairman talabikako, yanyigidde omugole, omugole ali mukidaala akaaba, "Munyambe, munyambe." Abako tebajja? Muko talabikako, abako bajja. Eh, ate kati yali amwagaza. Kati bukyenkeera, bisanja tuli mu biteekulula, tujjayo ebisanja mu luggya, sanja ku kisanja e tuba tuli awo nga sejjako tasonze makanzu, akubye ekkanzu, anyumye, atubuuza, "Banna, ebisanja byaki?" Buli omu ng'akutte ku ttama bw'ati, "Ebisanja byaki bannange? Eh? Mukedde okuteekawo ebisanja nti nti ah, buli omu asiza mutunuulidde ati agetuuka muna mugole akaaba nga ne kadaali akyaliko, amubuuza kiki ekigenda mu maaso, ki ekikkaabya, tumugire bane mugye entebe n'ebidongo tugire." Temunabireeta ebintu? Ebidongo biriwa ng'amagumba galaba mu luggya? Nkoko. Nkoko. Abuuza ki ekigenda mu maaso, notajja ku mukolo gwange. Omugole n'akaaba omulundi gumu. Okugjayo empapula bw'ati, okimanyi muzeeyi yazirika nga yeerabidde omukolo. Muzeeyi omukolo nga yagwerabidde, yajja nkeera, taata wange ddala ddala. Kati abantu bagenda kuwakana. Wali tobeera naye taata? Ah, ah. Eh, awo mbadde gyatulongoose. Yeah, kuba abantu bandigambye ate kati taata ojja abaana ah, yali tabeera naye, awo nange muwolerezaako. Nali sibeera naye. Dogo. Abasajja oba bamuwugu oba kiki. Naye omanyi okuba omukolo gwerabira nga gwe chairman waago n'ojja enkeera, naye nga date buli kadde oba okola ki? Yali anywa akabiya? Ate yali anywa, anywanga kasigala kokka. Yali mukatuliki? Eh, oba ali wano? Ah, yali musajja mukatuliki. Olwo yawa Tajjukira nsonga ki? Aziriza agudde. Yagamba, "Nabyerabidde, omukolo gwa leero mulimba." Okujja kebera ku mpapula zobadde okuŋŋanyiza buli kimu, okujjayo bw'ati. 23, Katonda wange, yajja 24. Naye kati munnaye abantu kati ekyo nakyo bajagala nti bakola ki? Aa, kuno bakkiriza bigasse leero. Eh? Naye kati bigasse, nange nzikiriza abantu beerabira, nange neerabirako engatto zange naziteeka. Omuntu yeerabira. Ate era bajja kuwakana nti omuntu tasobola kwerabira mukolo nga ye chairman. Olaba weerabira engatto. Ate engatto gwe chairman waazo. Kaakati munnaaye abantu baffe eyo gye babeera batyo bakola ki? Nga bagamba byansi panado. Byansi. Naye abasajja bagambye byansi panado tekisoboka, tekisoboka panado, panado. Naye kirungi abantu bamanyi bya byansi. Byansi panado nga simujjukira. Tomumanyi byansi naabwe? Byansi Bebe Cool gwe yayimba. Byakufa byakuleka. Byansi ono waffe ono wasi ono waffe ono kyalo wano. Yawa omusajja panado ne soda namujja ku 5,000,000. Yamujjanjaba. Byansi panado. Namugamba mama wange yalukanga bibbo. Mujjukidde byansi. Ye yali Dokita Mufere, nange nakkiriza nti yali mufere. Omwana ate abasawo b'edda baalingamu n'ebyekirogologo. Yali mufere. Bw'onguza otya panado ne soda 5,000,000? Aba akola gwe badde omanyi panado ne soda biwonya omutwe ng'obigase mu dakiika 2. Gwe omanyi abantu abalala omutwe ne gubalemerako omwaka, ali awo atojjere omutwe gumufuuse omutwe. Yagira bugezi naga, ano, ano, kane, kane, kane. Mwe panado emu ne kkoota. Onywereko amazzi. Nga takebedde. Onywerako amazzi. Amire bumizi na soda. Giteekeyo omale onywe soda. Mullo. Kibutagala kyeri. Abasajja balina sayansi. Sala omwana we yaŋŋambye awo yazzaawo. Faani wange yaŋŋambye leero wayogedde akabyansi nenkakasa ne bulijjo otulimba. Ne mugamba ate kati n'abalala bagamba sibalimba ebirala. Yagenda ewa byansi ng'alwaddemu awo omutwe bagwa 3,000,000. Naye ajjanjaba. Kaakati ensi, nze nali wano kalenda. Kibuga? Wano, manyi kyantuukako. Ate naliyo. Kyakunyumiza? Tewanyumiza, Gabini katulwawo okunyumya. Ha! Muganda nali nfudde. Ku kalenda wabeerawo ebivvulu. We nali mpangisa wansi awo. Kimanyi nali nfudde. Ate sikimanyi. Naye omwana yannyamba oyo era ne musaba muwa soda. Byansi? Waliwo omwana omuwala bwe yantaasa nnyo. Wagenda n'olonda ekkubo lyali lisse. Kati omwana oli bamuyitanga Buligeti. Mwana ki? Buligeti. Buligeti Eyakutaasa? Yabeeranga Mukono. Kati Buligeti najja nagenda okulaba social media wano nga akanamba ti, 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 ti. Nagamba alonze Buligeti. Ne mugamba, Buligeti. Ndi tomanyire. Ne ngamba wange. Ebiyita ekiro. Nangamba Buligeti nti awo manyi ky'ogenda okola nti tunkubire enkya. Nange njagala nnyo eby'okuyimba. Nange Nange buukabuuka. Abantu bagambye nti nali nkwana Buligeti twesanga ku social media. Ate kyogera tebakitegedde. Bali tebakitegedde, abantu bali eyo ebintu bibatawaanyaamu. Jamu. Kaakati Buligeti nzija tukwatagana. Aŋŋamba munnange nange newe kuyimba mba mbyagala. Nze nti kale ojja kujja. Yali azze kukwana, then nagaana eby'okuyimba abyagala. Tabinako buzibu. Talina buzibu. Kaakati nga ŋŋamba nga muga jangu enkya. Bandi ya Buligeti ng'akoze ki? Yali yeegomba muyimbi ki? Spice Gabinika. Diana. Mbakazi ate gwe wali akuyimba. Spice Diana. Mbakazi? Spice Diana. Spice. Ajja. Ajja. Muganda wange Buligeti bwe yatuuka bw'ati. Tonjijukiza ebyakakadde kali. Anti wulira. Omanyi kye yaŋŋamba? Yaŋŋamba mama wange mugagga. Alina mu kasente. Naye njagala nnyimbe. Mpulira nga nkwanye kasuwa. Ne mugamba omanyi kitugenda okukola nti ojja sooka ofuneeza audio ofune ng'era bw'obimanyi ebyaffe. Kaakati, ha! Akube ba maama waabo bataddeko 3. Ne ŋŋamba, sibanja. Wali omaze, kale kati kakibikke bikke. Wali omaze okuwasa oba tonnaba kuwasa? Sinnaba. Nakuwasa. Munnaye maama ataddeko ameka? We yali yakajja, n'agamba ekyo n'akubya maama n'alekako 3. Ii, ne ŋŋamba bino Oba nga biyitambwangu. Oba ekyokuwasa tokitegedde Gabinika. Nga sinnaba kuwasaganya nsonga. Egenda mu kisenge wali omanyi Ati nkujjira. Ekikola yange Kati nina amaddu. munnaye. Abateekako 3. Bwe bateekako 3 ne ŋŋamba kati ate bw'aba mba nfunye 3 gano. Kati bwe ŋŋenda mu kisenge kiba kitya? Siifune kakadde. Ne ŋŋamba, kirina kuba kisenge. Nga buno busammambiro sijja kubulya. Golodi ali wali? Kagende nsime golodi. Naye ng'omuwala mulungi. Bwe bumujja obusosoga nti omwana yali mulungi. Gwe bw'okwana bw'aba talina mannyo, Ai, ai, oli yali kyasi. Jjajjaawo. Buligeti. Munnange. Buligeti ate ebyekisenge byaliwo naawe, luumu emu owoza kisenge kateni eyawula. Nga ngamba kati kiwedde. Njogera bigambo byange. Ko ye nga ngamba, kale. Nga tujjamu tukuteeka wala. Nga tuzijjamu tuziteeka wa? Eki, sente? Engoye, ate sente zaaki? Tusigala bannamunigina. Mutandika kusera. Tuli awo tukyayimiridde twetunuulidde. Aŋŋamba omanyi? Museka. Aŋŋamba omanyi? Sigenda kukikola. Ne mugamba, Brigeti, tobaako ky'oyogera kyonna. Naŋŋamba bambi sigala kukikola. Ko nze nja kukikola. Siya, twevumbevumbye awo mavumbavumba. Aŋŋambye ekyamazima nkubuulire, totagala. Aigi. Kireke. Ne mugamba, kiki ky'oyagala oba kunzita? Olwo mpaaki amangu ago, walinawo ekirwadde. Ekirwadde lwadde ki? Kiki ekyo Kiki otamanyi? Oli musajja? Mugamba, ne mugamba, nangamba, mbadde nkusaba nti onsaba ki? Tobaako ky'onsaba. Amaaso gaali gafaanana gatyo. Mamyufu oba gakyali gawa? Taala. Ne mugamba tobaako ky'onsaba. Nangamba, kankubulire amazima. Ha? Mbuulira ki? Mbadde nja nkuwa emitwalo 10 ondeke. Ha. Gino egy'okuyimba gino? Nsomere ennamba yo. Ne mugamba sikwagala okuwadde akakadde. Ky'ogamba njagala Ndi ssente. mutula. Nze ndi after money. Nze tombuulira tula lunaku 2. Nze ndi after money, yaba kunjogezaako. Nze nange byatula. Nze yakunjogezaako. Ha. Mukyali bute. Bute. Bankwatako bw'ati baŋŋamba tubireke, tubireke. Ne mugamba ndugu yoyogerako nze nedda. Nze Panadol tokuluma. Twakidde. Naŋŋamba anti kaakati ekiriwo nti ndi mulwadde. Yalimu olusujjasujja kuba ate. Ne muga tombuulira, nange kale ndi mulwadde, tombuulira. Nange ndi mulwadde, nange ndi mulwadde. Malaria. Ffenna tukole ki? Nange Malaria. Gabinika, Gabinika, tokyayagala kuyimbako. Konza nange nti sikwagala. Kankuwe emitwalo 10 tubireke, onde kale zonna kanzikuwe zonna 3. Ondeke. True love. Ne mugamba, Anti olimba kale ka true love. Ne mugamba, Wavudde Ŋŋaanye ssente nga nkimanyi nkera ngenda kusiiba njala. Naye nzikoze ki? Nzigaanye. Nze nkwagala bya ddala. Naakakulaba nkwagala bya ddala. Naŋŋamba ekyamazima nkubuulire nti sokoleke. N'agenda bw'ati. Ntoyi. Mu nsawo, mu nsawo. Ajjayo pisito. Ate pisito? Simu. Najjayo Mama nanga tunula we. wano. Sijja kutunulawo. Tunula wano. Nze ndi, tu, ffenna tuli Ndaga muntu. Kiyo ndaga muntu. Ate ndaga muntu. Kakebe. Buno buloobu buno, omutwe gwali gumu. Nandagako. Kuki? Ku kakebe. Ate akaloobu? Ate kaloobu. Nze naliyo, engeri gy'oŋŋamba nana kakebe, ojja ku bantu banalowooza nti twali ffenna mu luumu. Andaga akakebe n'aŋŋamba, Abeni kalabayo, okuliko one time nzigwa n'aŋŋamba ndi mulwadde. Nkugamba towulira nasanukula. Ngenda nze ndaba embeera gye ntuuseemu. Amazima ng'omwana mulwadde. Mulwadde ki? Najja mulwadde wa nkumuunye. Siriimu? Tali akweggyako. N'ebbaluwa n'agiraga. Bazifojinga, wali ozisooka Yandaga certificate nga tondaba amaaso. Hey! Amaaso gaba gatya? Ngamba gatangalijja, togamba gatangalijja. Konza okutangalijja, totangalijja kitegeeza bulwadde. Nangamba Gabini koko oyo okuyimba. Nkutaasa. Nze bali bali nange ndi mulwadde, ate sooka ogere ebibuuzo by'abavubuka. Amazima ga Katonda mu ggulu. Eh? Nakkakkana. Wali tolinamu? Nagwa nakkakkana. Nakola tolinamu bupiira. Nafuluma bwe oki? Ah, ah, oba tokyalina appetite naawe. Bali bali true love. True love temanyi ebyo. Na true love, na true love. Leka muganda wange ate tolina wejjira. Wali olimba. Kati muganda wange kankubuulire, awantu ewakyasinze otiisa wali obulabe. Weewo. Awo wali obulabe. Nze nsanze nnyo scenario ezo. Abamu bagamba olwo akawuka katuuka ne kaddukawo. Nosanga tewali kawuka kadduse dda. Nga kalazeewa. Soka kangamu ne kadduka. Nga kalazeewa. Nange simanyi. Nze nali sinnawasa omwana n'ajja. Sigala mwogera linnya. Wawasa? Eh? Wawasa? Nali sinnawasa. Kikiregedde. Kati kikiregedde otya? Bujomayo oli kawuluka gesi. Ngamba wali nawasaamu weeks 2. Njogera Lujamaika, Anna kave Colombia. Ate emboozi zo za kikugu, inspirational speaker, motivation. Ombuzaabuza olumu. Omuwala yajja. Wawasaamu wiiki ezi? Mmeka? Tugende. Omuwala ng'asimbula. Omuwala bwe yajja, tuli awo ffenna. Ajja baddayo, ajja baddayo, nnaku bbiri, lumu bbiri, lumu bbiri. Bitambula. Business etambula. Enkofiira mpe yanyigamu. Mu mazima ga Katonda nze sikirabanga. Ekiki totiisatiisa. Abantu balaba bintu obuuza bibyo byakuwasamu wiiki 2, abantu bawasa emyaka 10 go wiiki 2 zoga sikirabanga. Wiiki sebbiri tobazi ennaku zitwalinga tutambula. Leero nzijja, leero sijja. Kati wali nfunzizza ebbiri ngambye kanyingire pulogulaamu z'ababede. Ez'okuwasa osazeewo, osajja kule. Nsazeewo. Wiiki sebbiri zafuuka omwezi. Omanyi kyatuukawo? Ate naliyo. Munnaye mba ndi awo, omuwala oyo yatwala n'endagamuntu yange. Toyina ndagamuntu kati? Yagitwala nenziramu n'ensaza endala. Kaakati omwana ajja bankubira obudde obwo nali n'omusajja muyimbi gwe ndandise okukola naye awo. Ankubira nga bajja tugende ku show. Mugamba asigenda genda wendi mukama wange leero si Gravity. Naye ne gravity. Tulikola ffenna emirimu. Omusajja wange ankubira ngamba owaye Gabiniko olwo wajja tugende tukole. Ne mugamba ha blood. Kumbe neekengedde ewaka. Ekinneekengeza okimanyi? Waguze enkoko toyagirekawo. Ate enkoko? Ate omuntu bw'agula enkoko bennyama ewaka kolo tatambula atambulira awo bw'ati awo. Bangamba mbu nno amanyi baganda bakita batya ebikere nyinimu wagira watali. Kati ne ŋŋamba kankette ku luno. Ya kankette. Sikitegeera. Saagenda ku show. Ki ekyakkesesa? Anti nnyinimu waataba. Ebigere bitembeeta. Tugende. Kati nga kambeerewo nkole ki? Nkette ndabe ebikere bijja mu nju yange bitembeeta. Munnaye nga ntuula nzikakkana. Muganda wange mba ndi awo omuvubuka ajja akonkona. Muganda wo? Ate muganda wange? Muganda wa mukazi. Ate muganda wa mukazi si muko mufere akonkona. Yakonkona atya musawo oli? Musawo oli obunkolera nnyo. Bw'akonkona nga nzigulawo. Nga mbadde mmanyi nti nno gundi yaliwo nga dduka agenda. Nga, Omugole abadde ki? Omugole waakamufuna. Nga nsirika ne tuyombamu awo sijja kukulimba. N'omugole? Okuyomba lw'oyombi otya? Saakunkwasa busungu. Saakunkwasa busungu. Sina ebibadde byange abitula. Ng'omuntu, Nalwala dayinstiria. Saakunkwasa busungu. Bwe tubagamba mufuka kirala. Ebigambo ng'ebyo. Ziwasanga sina true love waginsulamu. Kati Singa onunya. gwe, singa si gwe, singa siri bwe nti. Kati munnaaye, kumbe oli bimulumya akoze ki? Nga neebaka. Muganda wange bwe neebaka, ngenda ozuukuka bwe nti, akambe kandi ku bulago. Akambe ke njogerako nga kamegeredde. Yali awata mmere n'akaleka awo. Ate yali awata mmere? Akambe ke njogerako, nalina sitoovu. Sitoovu yange nagula mu buwuulu. Kali awo kakaddiwa ka buwuulu bwa musajja nga bw'obimanyi. Nsazeewo mmalirire nange nkole ki? Netongole. Eh. Kanyingirire. Bannange ogira bwe nti nga akambe bwe yakuma sitoovu, nze ndi mutwe tukoowa ebidongo bituzze eno, ng'akatadde ku sitoovu, akaleesi akantaddeko bw'ati. Kati nze ndi bwe nti, Olira bugumu. Siwulira. Abavubuka babakawasa. Wabula ng'akyateebereza fumite musale Mukazi. Kugamba ng'anoonya ye musale kutu liiso lwayagala. Kabedo. Alina eddembe. Kabedo ke kaliwa? Akabedo. Eh, ke kaki? Akabedo ako kenyini ojja katubuulira. Ke kano. Bantu bajja kugamba bantu Nange sikamanyi. Yo, kigambo. Kano kano. Ke kabedo. Eh, kati kano kaba kakuubuuka kakwata ng'odduse. Kali kakusimbyeko? Ha, Nywa amazzi ako n'enziruka. kayita terminator. Akabedo ke kali awo. Kati kano kaba kabedo. Akutaddeko. Ba kabedo. Kaakati olabe nti simuka nyabo ne mubaka ng'asazeewo. Bali agobako nsiri. Ensiri ozingobesaako kambe sitovu okuma yaki ku 8 gw'ekiro. Nyeno simuka bwe nenyo bwe ningira. Ha, nage mubaka. Bwe namubaka bwe nti. Ntulajja ntwesomba ntwesomba ajja nga aba nenzijudde. Ne muga fuluma fuluma kuba nalaba ngina mukuba mutebusi. Ne muga Wamukuba. Ne mujja tenyola nyola muka gumanyi nawe kibeerawo ekyo entiisa ebeerawo kale asinga neebakira dda. Kali ke batadde mu muliro kabengeredde, kabengeya. Buli obwambe buba bwokya. Anti buli obwambe bwe balambisanga edda. Abaddu. Bamuwa ekinamba, oya kujja kudduka bakulamba. Waliwo Ne bakola, mbaddu. Eh? Waliwo. Waliwo ama wenkulabidde ddala ng'obinnyumiza. Gwe omu ku baddu. Jjajja wange Bakulamba jjajja wa? wange yannyumizaako. Jjajja wange azaala jjajja. Jjajja wange ali bamuyita Makubage. Makubage. Kaakati. Ojja munnyumizaako lumu. Engeri gye mwatandikamu n'akunyumiza. Ha, nnyinza obutamukunyumiza okuba jjajja wa kusatu. Kale. Naye ate nafuna chance ne mulabako. Ffe ne jjajja waffe yafa alina emyaka kikumi ataano mu esatu. Ow'e Kkooki. Tudde wano kambe, saa kulumamba. Twagenda mu Genesis. Twakava mu Easter. Kaakati munnaaye, ha! Twenyodde. Tugulubye twenywedde. Kateeke wansi afuuse kateeke wansi. Ojja kasuula sijja kasuula, kankufumite. Alinga agamba namulemesezza yakonkonye. Alinga agamba nze nnyina omusango, ddiiru ze zifudde. Oyo nankinywa mugole wa wiiki mmeka? Biri. Wali omuyita linnya ki awo? Nze come, nze go. Wali omuyita linnya ki? Ha, mbadde saagala mwogera. Ŋŋamba ery'okumuwaana. Honey. Moonlight. Namuyita honey. Munnaaye ng'akola ki? Nga mugamba fuluma, nga nfuluma nzigalawo. Nga sooka naye mulungula bwe nti. Ngenda okukomawo nagenda na mu gundi pule. Pule. Buli naye mulungula Kinene. bwe nti, Kiriko akabaagi ka Arsenal. Nkomawo nnyingire. Okutuuka nga temuli goye na lumu nga zonna yalese azisaze mu kujuka luli twali bwa kiro, tuguluba ku 9:10 awo. Mufulumye, nkutte eno, nkutte eri nnyingidde. Maama, nga tewali wadde lugoye na lumu. Tewaggalawo? Naggalawo yaziza zisaze dda ekiro, yasooka ku ngoye, engoye ze zintaasa. Ze zantaasa. Kano akambe yali ajja buzzi nga obudde yabuyisiza wali. Engoye nga yazisaze saze dda bulere ku bulere. Sofa set yo. N'akwata engoye, waliwo n'afuluma wabweru, waliwo ttooyi, yaliwo ttooyi yaffe, ttooyi. N'aziteeka ku ttooyi waggulu, kaveera ka green kalamba akanene. Sofa teyagisala. Sofa set. Ate sofa set mwe nali neebase, nga nsobola okwebaka eri wansi, ninga mu mbega. Walinamu entebe? Nalinamu entebe emu. Kitanda kye kitaalimu. Wali osula mu ntebe? Aa, buli waliwo wali naye nga tubaliyo buli budde obimanyi naawe. Kati ng'entebe eno, entebe eno gye nagwamuko ne ŋŋamba, ha, era nga bw'ova wali wansi ng'ogalamidde oti, ng'ojja otuulako awo nga VIP wakola ki? Muganda wange entebe baaginnemya. Okufuluma ng'engoye zonna. Yalina problem ki? Sijja kukulimba. Tumira ku Dimaliza. Uncle Dimaliza. Ogamba otya muganda wange? Bane Uncle Dimaliza mwali? Abadde yagenda Congo. Kuleeta ddagala lya mukisa. Abadde yali Congo. Ha, agenda tu, agenda tu, agenda. Dimaliza akomyewo n'ebikebe. Biyitirivu mbu kati, yagasse Bible, Simanya omulokozi alyanga atandise okumumanya. Kati yagasse mbu bw'asoma Bayibo, kati alina eddagala ly'omukisa lyakola. Owaaye mujja kubinyumyamu, saa kumwogerera. Gidimaliza yankubye wala, natunulidde Dimaliza okumala eddakiika 5 nga nnyinnyonnyola. Namulese akyayogera, kati yagenze okukyuka nga ndi eri. Nagamba ate obadda wagenze, saamuzeemu, nagenze bugenzi. Agatandika edda akalimu kagenda kugirira ddala. Mbu eddagala ly'omukisa yalifunye. Ajja bikunyumiza. Ajja bikunyumiza. Naye togenda nga toli musanyufu, oyinza omukuba. Tebikola. Genda nga oli musanyufu nnyo, kati wonanyiigira. Nga already obudde weebuli obwebuliri obutamukuba. Kakati munnaaye awo ensi weeri. Sibula abantu, sibula abantu. Ate tubasibe ntubadde kanyomero. Tubawa akanyomero. Tubawa akanyomero abantu tubawa akanyomero. Nsaba sibula abantu. Kansooke mbawa akanyomero akettamo. Saagala baganye si twabawa. Obugagga buli awo butojjera gwe obuleka awo. Bw'osanga ng'ettamo, ettamo olimanyi? Sibimanyi. Eze mbimanyi. Tomanyi ttamo? Sigimanyi. Balira n'oddira ettamo. Budde bwe mmaze nga ntutte microphone. Wuliriza, bw'osanga ng'ettamo. Afumbirwako. Ettamo eba nsolo. Enganga nti nte, ngulube. Ebanga nte oba nga bw'olaba embogo. Tetera kulabika. Ku ttale okwo kweba oba mu malungu. Ziri eyo ng'agenda e TZ eyo. Abazaagala. Bw'osanga ng'ettamo. Naye olina okuba n'akakofiira. Erya muddo. Ettamo erya muddo. Olina okuba n'akakofiira n'omuggo. Mazzi. Kubanga ettamo oliraba, eh? Bw'otali kubako muggo olikuba masasi. Okay. Erya muddo nga era nte weeba n'amazzi. Nga bw'olaba embogo. N'ekisula ekijiji. Ettamo balimanyi. Abantu bamanyi ettamo. Gwe bw'osanga ng'ettamo. Nga lirina we libwamye. Ekwata omuggo olikubeko bw'oti. Bw'olaba nga lirina dduka, onoddukuba bakubisa amasasi bayigga liyigge. Eryo ettamo ly'olaba. Amazima ga Katonda mu ggulu singa okwata ejjembe ly'ettamo n'olitwala n'otagaggawala oba olina akuloga. Omuggo guno okukuba ettamo oba okuba osoddisoomere ŋŋambye oba n'omuggo olikubeko abalala balikubya masasi. Guno omuggo guno kuba essasi lyo litta. Bwe bumala okutta ettamo ng'otema ejjembe olitwala. Kati guno omuggo oba okuba kunyiiza ttamo likutomere bulungi. Omuggo ogulaba ku ttamo, amaanyi g'ettamo gali mu muggo. Era ettamo tebalirundisa muggo, tebakulimba. Abalala balundisa miggo, si ekiri? Ettamo tebalirundisa muggo. Ettamo tebalirundisa muggo, olukubirako oti omuggo ligwa n'eddalu. Oyoleka ekiwuka eky'omumutwe. Maama lidduka ligira ye nga lino gwo kaligwa. Inatambula na muggo gwo. Tebalirundisa muggo, olina kuba nga bw'oli. Okulitta olina kuba na muggo nange. Kitegeeza olina kuba na muggo. Gwonna tofaayo muggo kika ki. Gwe bw'oligirira bw'oti gwe omanyi kiro y'ettamo, omanyi kiro y'ettamo ssente z'ebaamu. Ey'ennyama? 70,000. Alitundako. Kiro y'ettamo? Nze nalirya nako ettamo. Liriva TZ. TZ eyo. Era baalireetanga anti ettamo, oludda lw'ettamo lusomala omukolo. Tewanigenze otya e Colombia tulina passport. Kale ejjembe lino alikola mulimu ki okuluuku? Kati era ejjembe oliraba? Ng'olikwata bukwasi ng'olireeta olisa mu kamooli. Libadde ne teribyamu ojjamu kamooli. Kano akamongooli ya kano ak'okunywa no akasongeza akasooka waggulu. So okweteeka ejjembe ly'ettamu n'olimalayo lyonna. Osalako kali. Ennyama oyagala osobola ogitwala. Bwega ennyama ogitwala. Neweeriira nako. Kiro ya 70,000. Naye oludda nga bw'ogamba ekisambi ky'ente kimala omukolo. Kati ako abantu baagala nnyo, obwavu bubalumye nnyo. Kati gwe okwata bukwasi gwe okasa mugundi. Mu kamooli. Tuzijja zitya ssente? Nza n'obeera awo nayitawo n'agamba nze piki yange ngitunda mpa 50,000 n'ebizibu byange. Nti ogiru mpya. Wakajja mpya mpa 5 nyina ebizibu byange. Siibula abantu. Ate lwaki Anti obaŋŋambye tubuulire akanyomero tubasiibule. Twogedde akanyomero kati mbadde nsaba tubasiibule. Onnejjako. Sikwejjaako. Naye mpulira omukono gunfuuyiridde. Kyejjana tegufuuyirira. Gunfuuyiridde, mpulira obukoyokoyo, mpulira ayagala okukaaba, mpulira ebyengeyenge, mweraba.